Echa urubanda mugombe echiseka mu district yero engo chiwumye. Olomkolo gwe kujaguza ngabana mukaga abasomedi kusikala zobu wakabaka. Batikkiddwa n'okuba Katonda basobozeseza okukuba emisomo gyabwe oluku mutwe. Omukolo guno gwetabiddwa akabaganya b'ebitiibwa nga bakulembeddwamu akiikiridde Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Noah Kiyimba akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba omumyuka wa Pookino owookusatu Oweekitiibwa Payne Ntoyiga Meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja abaami ba Kabaka n'abantu abalala bangi. Mu baka ba Katikkiro Charles Peter Mayiga bwatiisa Oweekitiibwa Noah Kiyimba. Katikkiro asanyukidde nnyo bannabuddu olw'okwenyigira ennyo mu kulima ekirime ky'emmwanyi wabula n'abakubiriza okwerera abaana baabwe awatali kwerekereza. Mu ngeri emu Katikkiro alaze obwennyamivu olw'enguzi efumbekedde mu ggwanga naddala mu bitongole bya gavumenti n'akubiriza Batikkiddwa olwaleero obutenyigira mu bikolwa bino kubanga bizze eggwanga emabega. Tulina okusoomoozebwa obwenguli bw'enguzi. Nti enguzi esese ekumpi buli mulimu gwonnagwonna ogwa gavumenti. Bagamba nti education without values creates labor evils. Baba babisakala. Naye tubasaba mwe betulina. Ngenda bwe bagambanga nti mwana waani nakati mwana waani acha. Akubiriza bannabuddu okwongera okwenyigira mu bibiina by'obwegasi ng'asabasajja Kabaka bw'azze abalagira. Mbakubiriza mwenna. Munnabuddu oteekeddwa okubaako n'ekibiina eky'obwegasi okola ki? Ky'olimu kubanga Ssaabasajja Kabaka yatukubiriza tuzzeewo ebibiina by'obwegasi. Yatukubiriza tutandike ebibiina eby'obwegasi. Ekyo akugendamu ku makubo ge tusobola okuyitamu okusimba n'okuzza buddu. Mchifo chenyini njini, chesani de kukubeyamu. Kuluwa Oweekitiibwa Noah Kiyimba, eba zizabantupo mutanda, Okwettanira Enteekateeka zobu wakabaka. Noga choka nabu kumbewa sanyo, uroku wakira Enteekateeka zobu wakabaka. Mweba ni kwa genu mwanda wa mutatiki nchazi kutabaika. Fengaba nabu dutweba za saba sajia kabaka. Okubanga buli watu uko okunonye bifwebi obuvunanzi watu wabakulu. Abava ene wafe, nga Oweekitiibwa Kiyimba akulira oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba asaba abantu okukomya okuyisa amaaso mu basomesa kubanga bakola kinene nnyo okutumbula enkulaakulana mu ggwanga. Naye owonye mu musota mu kituli emirundi ebiri. Abakulembeze abalala beetabye ku mukolo guno okubadde Akimukiza Sawula ne Julius Sentamu basabye gavumenti okwongera ensimbi mu nteekateeka zaayo. Mulaba nti Obwakabaka bwa Buganda mirimu gye twakola basobodde okutusiima nga mu kino Katikkiro wa Buganda asobodde okutuma omuntu n'amukiikirira ku mukolo guno gw'abaana bange nga bamaliriza emisomo gyabwe. Niletedde abantu bangi batusomye nabo kati nanga olwo benasoma nabo naye nga okutuusa kati balina mirimu. Pousiano Mchibi ne Deogratias Tindiebwa, BBS Terefayina, Gambuuze.